naye bw'abanga yasalawo n'ajja emiguleze ku mutwe n'aziteeka wansi n'agamba kayingire mu nsonga z'abayimbi balensa tumwongere muno kubanga yandibadde nze byo tebinkwatako mu ndeke naye yayimirirawo bigambo bibadde bingi abantu bogedde bigambo bingi naye n'omulanga asigaddewo n'agamba bangi be twatandika nabo nga bamu baavaako oli n'atyo naga naye ye n'agamba kino kinkwatako twatandika bizinesi eno nga tuli baana bato tugenda kukaddiwa tetulina gye tulaga guno gwe mulimu gwaffe bwe tutagutereeze teri agenda kututereereza Sheebah webale nyomukwano nebaza n'abayimbi bonna be tutambudde olugendo luno paka kati bonna abali awo mwebale nnyo mwebale ddala nyiza obutamenya mannya gamenyayo naye mwemanya abalwanyi olutalo luno abakyalulwana mwebale nnyo okubeera bagumu mbakubireko omugalo abayimbi abo bonna abayimbi bano be batunda ennaku zino bebaliko bakenjeuza olulimi olwo naye bewaddeyo ne bayingira mu bintu bino okusobola otereeza omulimu gwabwe nga tebeetiiriridde ne batatya bigambo ebingi ebiyitiŋŋana ebyo byetuwulira naye baga katutereeza omulimu guno mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza n'abayimbi bonna abatusookawo abazze batulaga amakubo bwe tuyigiddeko balensaba kuluse batayimirire mukubireko engalo kumaleka kikanga namba nga tukuba bukulu tukusiima nnyo tata waffe tukusiima nnyo muzeeyi era tulina puroguramu zo nyingi nnyo puroguramu zo tulina nyingi namwaffe balensaba n'abudumulasi ayimirire tumukubire engalo nyingi bakyala era yayimire omulundi omulala era tumwongere obugalo bw'amaanyi maama Alima naye ayimirire tumukubire engali z'amaanyi tuze wano ne Sheebah okuintroducinga project oba program egenda okubeerangawo ndowooza buli lwakubiri olusembayo mu mwezi nga tugenda kuba tucelebratingangayo omuyimbi omu legend ola enkola eyo tegenda kukola enkola y'okutwala ebimuli tegenda kukola abantu tubalage omukwano nga bakyali baki balamu era nga olwokubiri luno twasaze okucelebratinge omwami Kabuye Ssemboga mwenna mumumanyidde ddala muzeeyi twamugyeko interviews era tugenda kuddamu mujjako interviews endala ffe kenyini nga tunyumya naye ayina eyiye gye yakoze obwomu n'olwobudde ne projector tujja gibalaga ku internet ku channel za UNMF gwe mujjo gisanga but for now njagala Sheebah abeeko kyabagamba kimu bibiri then MC agenda kudda omwami balino mwongere ku bali luno obugalo bannange bali luno Anthony ono mwana mulungi nnyo Anthony atubeeredde mulungi kyesinza nakunnyonnyola naye Anthony we are watching you and trust me we have you at heart then later along amuzeeyi amaze okusanyusaamu kamu bubiri tugenda celebrating a birthday ya Nina Laws. We love you, Nina, and we got you. We have to dance with you on the stage because we really, really appreciate you, dear. We appreciate all the artists, the new ones, the upcoming ones, the legends. We are going to celebrate each and every one of you guys. Kubanga tubagala nnyo, and thank you so much. Buli kimu mwebale contributing ku music industry. Ebigambo nandyogedde bingi bw'obudde naye kanzikirize Sheebah tubuuzeeko then bw'amala ate tukwase MC akazindaalo tutandike program ya muzeeyi Kabuye bw'abazze wano. Mbadde nsaba olunaku lwaleero tutandike okucelebrating abantu nga baki buli muntu laga muzeeyi omukwano mu ngeri yo gy'oyinza okusobola. Amufuye 100, 200, 300 akoze atya amusabidde amwagadde amuyimbiddeko muzeeyi ategeere nti Uganda alina kyagikoledde era tusiima muzeeyi nze nga sinava wano waggulu
Munange tukwagala nnyo. Nze ayinza obutagala mujje nnyo ku stage olw'ensonga amaanyi si mangi nnyo naye osobola okujja omu ne mutagwa buggulu. Wabula nze yinze kusiima nnyo ssebo. Nze Kabuye musical taliggwako. Wayimba ennyimba ezigenda okubeerawo emirembe n'emirembe ffe nga ffe n'abayimbi abalala bangi abagenda okujja wano ku stage okulaga omukwano. Munange tukwagala nnyo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Thank you for your contribution. Projector weeri so kye tujja okukola muziki asooka ayimbeko muzayinza omuzamu ne tulaga then tujja we'll see what we can do. Naye muzeyi tukwagala nnyo. Saba Sheebah naye akubuzeeko mutongole. Mwebale nnyo abaana abalabirira muzeyi abamwagala Bruno K. Carol Ntomo. Thank you so much. N'abalala. God bless you guys. Madam President. Thank you so much, Mr. President. Neyanziza for the love. Kansooke nakwebaza because kino ekintu kijje wala ebyogerwa bingi naye ndowooza kati mwabajja wano nammwe mukira abantu kyalaavu tubadde tubulamu ekintu nga kino nga twesanga ne tweyagalako ng'abayimbi ne twebuuzaako ne twewagira kubanga tuyita mu bintu bingi naye ate tetulina wantu wonna wonna we tuyinza kujja ate twesange. Entalo zibadde nnyingi. Federation ezze ku unite nga to have one voice. Era wano we tuli twogeza eddoboozi ki? Temuli bya queen, temuli bya king, engule zaffe tuzirekawa. Wano tuli waka ng'abayimbi n'abawagizi baffe abatonotono abasobola okujja every Tuesday. Tubaagala nnyo balengera buli ava gy'avudde yenna yenna nga mujja tulabako. Thank you. Nze sigenda kwongerako nnyo Mr. President ebisinga byogedde. Nze kyenyinza okwogera kiri kimu. Leero tukyazizza Honorable Mao ng'era twogera ku bintu bya copyright. Naye alina akagambo k'ayogedde n'agamba nti you either come together and fight as one or you disorganize yourself and keep begging. Muwulidde akagambo ako? We either come together and fight together. Either tujje lumu twegatte tulwanirire ki omulimu gwaffe oba tujja kusigala mu buvuyo bw'ebintu ebitatukwatako ng'eno we tufiirwa. Kati tuli wano kugatta ki ddoboozi. So neeyanziza nnyo nnyo. Thank you. Kabadde bwe kati. You either unite and bargain or divide and beg. Mr. President, we either unite, and bargain, or we divide and beg. Muluganda agali awamu gegakola ki? Ono music tulina okumuyimba nga tuli basanyufu kubanga tuli ba entertainers. Kati ate ffe tetuyinza kubanga ffe aba-entertaining nga tetuli basanyufu. Kati tugenda kukola ku buli kimu naffe ekitusanyusa tusobole okubasanyusa. Naye ekimu ku byo kwe kwegatta kwaffe ng'abayimbi tufuuke kimu. Era ababadde abafuna mu kulwana kwaffe mulabye munoonye bizinesi endala. Ebizinesi munoonyeemu endala kubanga kati Lydia Jasmine nimbye. Birthday girl Nina Rose nimbye. Mwechemula wano mwali mukirabyeko. Mwechemulaba wano mwali mukirabyeko. So mbebaza nnyo nnyo. Love, one love. Tetulina kubanga tuli best friends okolagana. Tulina